mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Nze Ssegabo Omulushi. Napa Gray kyaddaaki naye alangiridde ekivulo era nga kigenda bbeerawo ng'ennaku z'omwezi 14 Februari omwaka 2025 eno nno ebeera Valentine's Day. Ono nno ekivulo kye akitadde awo ku Serena Hotel era abanaasobola omwaka ogujja abambi mujja sobola ogenda mu mwage. Kati mu mbeera y'emu nga tugenzeeko wali eri mu baagalana ababiri Fifi kukkiriza kusa ne bawe nzora Katonda obufumbo bwabwe ayongedde okubunyweza bano enkyalo nakku olwaleero basobodde okwaniriza omwana w'obuwala era nga azze mu bulamu bwabwe. Era oluvannyuma lw'okukyala kwanjula mbaga ekitegeeza nti kiba kibula mu baagalana ye mwana. Kati bano bazadde Bebe Cool. Congratulations. Watugenda ko ewa Donnasa byongedde okumwononekera. Donnasa ono yazzibwayo mu kkomera era nga ajja kkomawo ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi gujja beera gw'Okutoba. Kati omuyimbi Rickman alina byayongedde okusomola era bino asobodde okubanga bipostinga ku mukutu gwe ogwa X edda eyaleetibwa Twitter. Ekiwanduke kye kyataddeyo kigamba bwe kiti nti Nasa Nduwikire aka Donnasa is a pedophile. He drugs, sexually abuses, manipulates, blackmails and beat up young girls and boys and adults as well. I don't have concrete evidence, but victims out there do. Please come out and speak out. Send it to whoever if you want. Mumbera wetu. So, echo, ayongedde ndowoozo okwongera emisumaali ku nsonga za Donnasa. Naye, ng'embeera w'eri nti ensonga zikyali mu kkooti, sijja kubaako kye nkomyetinga ku nsonga eyo, ebyo w'ebityo bwe bikyali. Kati, Gravity omutujju. Gravity omutujju oluvannyuma lw'okukola ekivulu awo ku lugogo nakuza omwezi 7 tekyali successful. N'akola ebivulu awo ebirala Palisa, Kayunga n'ewalala. Ekivulu ekitali successful mu bye yakola akwaliko ekyemasaka okumaliya flow. Kati ayina ensonga zaayongedde okunnyonnyola ku nkolagana ye ne Bobi Wine nga bw'owulira. Zibu gwene Bobi buli vawa. Sina buzibu na Kyagulanyi. Ana kati wachi wali mutroli nga nyungo mulemerako. Sina buzibu na Bobi Wine. Na inga wuyagama mkulembeze. Mkulembeze umusaba. In fact ya tugama ya president. Kati wasaba president Edwari doko koze Bobi. Umusaba ni agama ya president umutufu. Umuronde. Kati zawe na mugamba ate. Batu wedu hali ilo mako ze Bobi. Tawala bantu chisusi. Atenze nekula ne contribution. Sako mamugama. Ni mwana umusenyo ne semiti. Nugenda kutakalia. Hii, awa manga hao. Nuwa hachi, mtu inatakalia. Ewange watini na hawe. Buenafuna sente ni infu ni wanene. Tinganangi mbawayo. Ngutu walaba nti, osusi za walioku mugenda kutakalia umu, noiwa unu omusenyo. Nono nchatu wala yu, nchatu wala yu ni misumari. Kwetu wala yu omusenyo. Nchatu wala omusenyo kutakalia oli. Ete bila trespass. Gosimu sangu. Eri public gundi, place. Eri beach. Beach buli mtu akirizi kugenda yo. Singana jitwala waka wanigambi. Wasemba diyo kugenda na yeko kubaku sima wa masu kumasu. Dabi ya danyo nyonyo COVID. Kati guva kucho mtu ata inache ya kolo kumutani kumutankula. Kwa sila wakuchi kicho necho necho. Iya inache ya ankola. Chichiche. Anvuma. Bobi Wine kufuma. Ya gambati. Anvuma. Mufana ni nchima. Ya chogira. Na ye, of course, ya gamba, abayimbi bali ya chirudu mulamba. Ne kati, mfojo kulinda government ya tukorele, tuso kwe gatanga abayimbi, kwa na ye artist. Tege, ntuba kuchitandika u, chena ni sabie. Kuchitegi ila, nata chua budde, ataba nmuni banyiga. Omanyi Uganda chena ize, otani kurutaro, chintu chyo nesongas. Omanyi mwa wagendo chua gira na wagendo chua kanya. Umutraiza no kuza, rachi oli mutufu. Rachi meyokira bitu. Ufoina kwenye gira rachu yogira mitu. Ya man, na ye, siti wambu waliwe chibiche na kola hao. Ukujia kwa kusaba contribution. Infakti sa mga na kuzimba, na musaba contribution. Awa ntubaga amba gurashita wabiye kulebi wabiyo musaba. Ena ni bikola. Edwari wali zimba. Uwa just,
wansigenda kutwalawo. Kati mu mbeera y'emu era ayongeddeko n'alaga ekikono ekijja kimukubibwa wakati mu kubanga ayimba ku mikolo egyo gy'olaba egya gavumenti. Era nga talina mulala gw'alumiriza, alumiriza Big Size Bebe Cool era naye amwogeddeko bw'ati. Ogimanyi Bebe Cool oyo? Zino shows zetukuba zino zetuyimbira oba mama Nabanja, yep. Oba Muhozi, yep. Oba bicho imanya ankube nkoko langa yagala nziyimbe atirwachi antia amanyizo yenenya ku stage abanga atanayimba superstar nga yingideo kali zemuri mbiye mpulira ali baka Bebe Cool yagambye bwati ne bwati nga labanno nono ko zeze nsonga sa gravity omutuju yabulu wabera wabera wentalo bava muruno adda muruno wava muruno adda muruno kale tunabiraba nze sigaba mulishiti.